Muganda wange Prosper, nkulamusizzaako. Weebale kuweereza bazzukulu ba Nambi, weebale kuweereza baana ba Buganda. Nange era munnoowo munywanyi wo situdde, siyinza kwetuulako ng'ow'ekiggalansi. Nedda, mmanyi nti nno tulina okuweereza kubanga ssemutego tegulwala mugongo, ekyagutumwa tegunnakireeta. Ate eyeeweza omumba gwe bazikuba. N'olwekyo nkusaba tweyongereyo. Olunaku olwaleero tutunule ku ki? Okusumika. Twannyonnyola okusumika kye ki? Abatugoberera bwe baba nga tebaakitegeera, kati ate twagala olwaleero tulabe ku nkola y'omukolo ogw'okusumika oba engeri omusumisi gy'akolamu omukolo guno ogw'okusumika ng'asumika mukolo bwe guba nga gutuuse. Kati omukolo ogw'okusumika bwe guba nga gutuuse, omukolo ogw'okusumika ekiseera kyagwo nga kituuse, omusumisi ayimirira mu kisasi n'akoowoola oba n'ayita erinnya ly'omusika ng'awaniridde olubugo olw'ekifundikwa era n'ayogera ebigambo nnyinza okubyesigamya ku kyokulabirako nze kye ndeeta oba kye mba njagadde, kubanga njagala mukitegere bulungi kusinziira nga bwe mba nkinnyonnyodde. Agamba, bassebo ne bannyabo, mbasaba mumpulirize bulungi. Nze ŋŋenda okukola omukolo guno ogw'ekitiibwa ogw'okusumika omusika oba abasika bano nga badda mu bigere bya muganda waffe Bbosa Pakyakulabirako n'amannya amalala. Nze Kibeevu Mwasa Ŋŋunda mpadde Kyakulabirako, neddira Ndiga kitange ye Kateete Matumpaggwa, omugenzi era eyagalamizibwa Ekikuube, jjajjange ye Mmerekeeta Naluswa. Nva mu luggya lwa Ssempuuta mu lunyiriri lwa Ssemiti. Bino mpa Byakulabirako nga bwe yanditambudde oba bwe yanditandise. Era nga nze ow'olunyiriri olwo bw'aba nga wa lunyiriri olwo, nva mu Mutubagwa n'aguteekawo. Ndi muzzukulu wa katugeze ni muzzukulu wa Lwomwa ewa Embaale mu Mawokota. Kaakati ayongerako ebigambo ebirala oluvannyuma lw'okulambika ye nga ye obuzaale bwe bwonna n'abumalayo, ayongerako ebigambo ebirala kubanga kano kalombolombo kaffe okusooka okweyanjula gwe agenda okusumika n'olambika bulungi, n'oyogera bajjajjaabo, n'oyogera emitendera gyonna okuva ku nju, n'oyogera enju, n'oyogera oluggya, olunyiriri, omutuba, essiga, akasolya. N'olwekyo twala ebyokulabirako ng'ebyo. Bw'amala okweyogerako oba okwetottolako, n'ayogera ate ebigambo ebirala eby'amakulu, n'akwata olubugo n'alufundikirako bulungi, ekifundikwa n'alusumika omusika omusajja, n'alyoka ayogera ebigambo eby'amakulu nti ggwe luggya nkusumika
ekifundikwa kino nga nsinziira mu ntebe ya jjajjange Kalandalugo nga ggwe osikidde kitaawo Lukkennyanja, mpa kyakulabirako amwogera kitaawe nga nti ggwe osikidde kitaawo Lukkennyanja, eryo ndeese erinnya lya lugero kubanga tugamba nti Olukkennyanja teruleka nkanga. Otegedde nti era ekifundikwa kino kitegeeza nti ggwe ensonga ezibadde eza kitaawo gundi obuvunaanyizibwa bwe bwonna mu maka ge n'ebirala byonna bibadde bikwatagana naye ku ggwe kwe byefundikidde era nga ggwe kifundikwa eky'amaka ge kitaawo gw'osikidde. Kakati awo waddawo okukuba omubala, bakuba omubala gw'ekika ekyo guvuga. Bw'amaliriza ebyo n'alamya obuzaale bw'omufu, annyonnyola kitaawe amuzaala, jjajjaawe, n'alambulula obuzaale obwo bwonna. Kati tugenda kukomako wano, tujja kukomawo n'ekitundu ekirala era nga tunnyonnyola ku bigambo ebirala eby'amakulu ebigobererwa bw'aba ng'asumika kubanga nabyo bikulu, osaana n'obiwulirako ate era n'obitegeera.